Katandikira ku ensonga za COVID zino. Bana Uganda baji mbadenga mwebuza, tukenda kola tutya okubanga tukendezaako ku rate abantu kubalingira. Wenja kwa bagambi saa zino, tuweze za walwadde bikumi bibiri cases za kazuliwa. Bibiri musatu. Nyinga zozo na bibiri musatu. Abamu kubaba wonyo, of course. Okuluvanyuma okubanga twazudde abantu abali makumi ana in one night. Twabazula yesterday. Nga 15 etuzula ya abantu abali mu 43 yes 43 more cases kati nenga bonabo but truck drivers okuva e Kenya Tanzania ne Sudan that is mutukula eregu zakone wono wansi kati issue badde wao nga ruwo buzibu ngeza kukubira to ekifande kivudde nga abantu ba claiming abagamba nti bano bemuyita ba but truck drivers bagenda kongera kulemesa obulamu bwaffe okutambula obulungi kubanga mu maloba kebera ne mbata ne ba proceedinga n'engendo zaabwe. This time around okusinziira ku Minister of Health omukyala omulungi Jenny Ruth Acheng nga yegatiddwako representative oba representative yabera anyway representative mu kitegedde representative wa World Health Organization amanyikiddwa nga Dr. Jonas Tregen ali mu Uganda wano akiikirira World Health wane waffe baguddewo mawulire amalungi gali nti basobola okubanga enkola y'emirimu ekyuseemu tebikyali byalulimbwa ate omulwadde bamaze omukebera bamutadde agende bamala omukebera bwe bugenda okuziba nga bagamba nti munnange noomanyi gundi gwani ntize gundi ne gundi gundi twamukebedde ku saawa nnyo ez'okumakya tukizudde ku saawa 10 ez'akawungeezi nga mutuufu yabadde ali positive mumunoonye ng'olwo bamusimbako emmotoka zimusimbako misinde bamugobaganya okulaga nti bamukwata kati enkola ekyuseemu oluvannyuma lwa gavumenti okulangirira okuteekawo ebyuma naddala mutukula ku boda bamaze okubanga ba installing ebyuma bibiri bino nga bigenda kwabikebera babiyita babiyise jini biki ya bigenda kwabikebera machines bigenda kwabikebera omusaayi oba COVID test sezo okusaba kwendegendege ebyuma bino bibiri bagambye bisobola okukebera samples 13 mwezi buli saawa buli kyuma kisobola okukebera samples ameka 3 mu 2 kitegeeza buli saawa kati government ne ministry basobola okukebera abantu 64 buli luvannyuma lw'essaawa 64 people kye kiba kirungi nnyo awo waka ku boda emutukula kitegeeza nti bwe bamaze okukebera abantu 64 batugambye nti ekyuma kino amaanyi ge kiriko kisobola okufulumya results buli results z'omuntu basobola okuzifulumya mu ddakiika 40 within 45 minutes baba bamaze okutegeera oba oli mulwadde oba toli ki okuva ne batadde sample yo mu kyuma. That is a very great achievement. Ministry of Health jebe chuseko ni government. Era batugambi. Gwekasawo ojjantu agwani ndize gundi bankebede kusawe mu. Sawe mu dakika 5 result so ino kubango zifuna. Kati ne batugamba ndi babategede nti oli positive gwe togenda awo wenyine bakutekera mu quarantine. Baya bategede nti oli negative nga bakuwa certificate certifying nti oli mulamu nga bakuta nga weyongerawo n'emirimu gy'emirala. Yeyo enkyukakyuka y'enjawulo esobodde okubanga eri created ku nsonga z'okutreatinga COVID. Era kitegeeza basobodde okubanga bafuna combat basobodde okukombatinga ekibadde kirimu bannayuganda emitwe nti kati tekyali kuddamu kuta muvuzi wa loole kuvaawo mbu ate simanya twakebedde katukuddemu. Era nentegeddeko ne bagamba nti bwe bamala okukebera mwina abakebera ndi musange wanga mulina obulwadde mugenda kujjanjabya ku ddwaliro lya Masaka referral hospital that is abavudde emutukula ku boda wansawo bayo kwa baba janja bila wali Masaka kitegeeza kinti buli mtu kwa tukendo kebe kati tagenda kuva ku boda nga tafunye results ze which is very very good era nga tukisanyukidde nnyo ekyo government kyesobodde okubanga etuukako at least ko now we are proud of you guys kuba kati solution yasimya mu mutadde ate mu amazo muta ngono we mukono gubakwata bamazo muta ku boda banasula mbali that route mwazo kuta kubode Kenya bakutadde ate ofsimbude ale bajukira nti twamutadde ne mukimanyi ali positive nga banika kusimbula ku bagoba misinde one banade mu mafuta ge mtu kazigendo kuno nyamuto kanga satu ate mtu kazaga government zenyu two mwala mu road bwe bamuta yatika omusabazi can you imagine bwatu kama ko omusabazi na mbo mukono yamutika mtu kajiregezo omusabazi oyo abera infected kati bino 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 bila kabiweddeo kitegeza anytime lockdown ejja kuba nayiggwa because kati risk zonge dokendera bwe kibanga olukebera ku dwaliro 45 minutes bakuteerawo ne bakuta ne bagandi ku olimulado batali mulade kiba kitukolera then
ne bagamba nti bwoba oli munansi toli munansi nga oli muna Kenya wamu TZ wamu Sudani bajja kuwa option eilo diziweye wamujjanja bibwe ngoli munsi yamwe obujjanja bibwe ngoli kusaidi ya Uganda e offer government jetaddeo mbajjukiza nti guno muwendo gwe bagamba kwabalwadde si baffe wano specifically nnyo baso kwela bana Uganda nenga si baffe within bavudde bweru kati nola omwendo guli nya ku speed omwendo guli nya ku speed yogo guli nya la kubanti buli gwe bawandisa bwe bakebera no bango li wansi ki ensi mwe bakeberedde omwendo ogugattibwa kogo gwense eyo ando za tegera ganye bulungi kati abava e Uganda nga bafulume Kenya bakeberwa kusaidia Kenya abave Kenya nga baje Uganda bakeberwa kusaidia ki ye Uganda kitegeza muno mugwange mamvuddemo omulwadde nga agenze ne bamukwatira kusaidia Kenya bajja mbalira mbana Kenya te bambalira mbaffe kitegeza bana Kenya bonna bajja bani bona bona na ba Tanzania babalira waffe kubanga fetu watukoze ki chovola omwendo guli nyo kutoka ku bantu bibiri mu basatu so far tutuuse naye nga tujja kukiwangula ndoza.